Yes, abatuliza na watu la mwenda kuchano ya Feno Oina TV. Baniza mwenda. Kwa lenyo subscribinga, gwatana subscribinga kuata kukapesa aku, akaliko subscriber button onyige. Ogende ku notification wali wa gulo onyige, esuburo kubange kulete abuli video jitipa teka yu mwiki. So, ensonga ya ntateno, ntate ya gana kule chivuru. Mauri ya gata amulanti pa chivuru cha gana. Na ye mtate ekivulu chakola na ye siku expectation ye yali asubira mtate ekisoka ti mukazi mulokole mtate just wa dini ya wa Seventh Day wa Advent era bagamba kigambiwa nti abalokole batununya abagenda okumwaga nenge nyimba ze zikwata ku mutima nyimba ze za Yesu era omuntu omulokole naze yandi yagadde okuwuliriza na ye nsonga lwaki abantu bangi tebagenda yo ekisoka ensonga eyasoka nti ekifo kyetekikira mu kyennyini nnyini ntate ekifo ekyo kya bei nyo Serena wa bei era n'abantu abagenuza okumula abaali ba executive okusinga era bana abantu ba wansi jukira bawagira nnyo music industry okusinga dala gospel industry eno ekwata nnyo ku muntu wa wansi omuntu omunaku embeera embi gy'abaddemu abantu gospel gwasinga okwogerako gospel kintu kya njiri ennyimba za ntate za tero zeyakuba katingolo lwa ula cheza for Yesu. Cheza for Yesu imba siru vi. Na ye terujia yonyo chiri echinyusi. Ngaba jithi vili nyimba za vaku vanga. Babu gembe nyimba za vaku vanga. Nyimba za kwa tamkumitima. Echitechizia yonyo. Katicheza for Yesu imba ula ilo praise kare. Kuzini ya muko ku Yesu tetuganye. Na ye uli imba ulo siru karu ya nivade akulembeza. Yani wadali tanizili nyimba za yasoko kuyimba. Tokuwa nazo nungi za kwa tangumutima na ye. Muimbi abade achari muto. Nga chaja buzi. Na ye nateke kila mchifo chachi. Echifo eche bei. Echila lanti. Music wa ntatono. Kari ye yugwari ya kuba. Oyo wa cheza for Yesu. Yali inga music owo kwenjoy ingo kwenjoy inzi. Omanyi mulembe guno kuchuse nyo. Tuchuse za music. Okuva ku nkola eri enkadde kuna enkola empya eya digito ya analog eya digito tufudde mu analog ne tudda mu digito so ntate kyali agezaako kukola naye abantu abasinga obungi jjukira ekifo kyategekamu bantu ekifo kya Serena kintu kigenda mu nnyo bantu bakungu bana abantu be wansi abandi badde basobola okumuliza jjukira kyaki zaffe nga we nakugambye ziri mu nnyo abantu abatali nnya nnyo sente ate naye nga banyumirwa nnyo gospel music. Ate naechila YouTube channel zinote zitulimba anti okubera ni views nyingi kwa kubanti omanyikidwa nnyo. YouTube channel omuntu asobola okuinflatinga views ezo nezili nya noloza anti following wa nnyo na inga yasasude views nesobola okubanga YouTube ezi promoting enyimba ze. Naye sigamenti echanta tewesho wechali naye ensonga ezimu ezamuvirako zezo. Ebeyi je yateekawo eyo kuingira concert ye. Ebei yali amanyi nnyo bukadde busatu tebu kubanga music we kale tuganye abadawulikika na ye tebu je yateekawo milioni satu omuntu wa wansi ne level je yasokera kwe nyini ya omuntu asokerwako na ye nyini ya bei ku muntu wa wansi eri costly ekirala timing mu yaletera jukira ebivulo ebise obuddo obwali bingi byali bingi ato manyi tuine nnaku zino abana Uganda baagala nnyo nyimba ezensi okusinga za gospel kati omuntu eyali ategese concert ya gospel ne concert etali ya gospel abasingo abantu osingo nnaku zino munaye edini abantu bayinoneke tebakyagala nnyo gobera bintu bya dini na mukama Katonda ono kati jukira ntate yategekera mu budde nga waliyo concert sendala etali yeyo ka nechilala o abantu benyini nyini abagenda mu gospel shows yes abantu benyini abagenda mu gospel shows benyini nyini abantu tebatira kubana sente naye bewayo olwokukiriza ate nechilala kino kyendagambye nti gabi tateka sabazula nti simu lokole abalokola abasinga obunyi ne batafaayo nnyo kuteeka nnyo mwoyo kugenda kola ki kugenda kukuliko concert. Nature ya kale concert zisinga obunja. Baloko tebaze tanira nyo.
baba bayekengera olusi concert eziba za moyo bwe bityo kati kugaba inamu okwekengera oko kungi ninga ensonga eyo mtate yandi bade wachiri afuna abantu ngaba jitsi babiri ne babage bali batirofuna naye olwensonga eyo nti olwensonga ze nyine ze nyogeddeko tiyasobodde concert yete yabadembi olokuba nti mwabademu abantu abanene abagenze eyo ngai twala bantu shamima ya kolo yako neka video aka promoting aka promoting a concert yenge ne shamima malende mchalo yaliyo nyonyo kuwagira gabi ntate era kusawe eno tumiyoza aiza bambi okubanga abira abadde ku concert yaliyo ku concert ya gabi ntate mwena balaba Waina TV tubagala nnyo era mugongera ku subscribing etu gwena tuletanga videos bulunaku ezogera ku nsonga eze simba ensonga eziruma abantu ensonga eziruma eggwanga ensonga eze dini ensonga eze eza culture ensonga ezikwata ku nsi yonna tugenda tuzogerangako n'okuba waherezanga music wamwe omulungi gwe mba mwagala tokowa ku subscribinga itane muno osobo sharinga video eno no sharinga ne video zendaza tulinako okusobola okubanga tutambuza ekintu kino bulungi nnyo mbagala nnyo peace yes abatuliza na watu labo.